thank you for watching Muzadde Munange, and everybody subscribing to RKB and no sharing and to leave a comment. Unakurani zokuogera kwa Muzadde Munange na dada aina abana baramusokula kula na dada abana ababa mu miaka actually kabona na kambateke wa mkwanga bonna atuitaga Muzadde Munange abana bawala mu nabalenzi era kuzina abana baina omuzaji batamusokula ngabulumu yeewunya kijja kitya abana bavuma okuvuma kuva kuchi kwanza wako Muzadde tovuma nenga abana bayi ningi bavuma nga tomanyi nti omwana otaina mpisa gomanyi omwana kwana abana baina faces bili ainzo kula ga in face the good ali obedient akola na henga ate bulova bulova kwa reporti ja nye Muzadde Munange most of the time stokiriza nti omwana wo avuma abantu n'ebigambo binene byote kozi sanga gwe kandi kulowoza kulachi omwana ono avuma era lwaki bamukulopera atali muntu omu bantu bawera kaba kugambi naye wikadobera mu denial teri muntu ayagala mwana ye mwogerako bibi ekituufu naye we bakugamba nga bwe batyo tandika gwe kennyini okwechekinga kyokyo kuyambako kubanga okuza omwana mukyala Munange si kyangu bwofuna omuntu akuyambeko n'akubbirako ti omwana wo ng'anywa sigala tandika omulinnya akagere mutriking olabe ddala ddala mutuufu anywa sigala and you can't even fail okutega nti omwana wo anywa sigala omwana omulenzi omuto actually n'abaana abawala batankukunywa ddala sigala nga bato naye nga bize buyizi mu bakwano baabwe omwana wo atambulatambula nnyo ku kyalo kwayigira emize emibi okubba abaana abawala baka n'okwetunda ne bayiga nga balina be babayigiriza agana befriending omwana omuwala nga background eyo omwana omuwala gwa befriendinze nkyafu naleka omutekamu ebintu naleka okulaba ebifaananyi by'obuseegu okusinza ku myaka gye negimutwala okuba ng'ayingira ebintu by'okwetunda nga tannatuuka kika omwana omuwala abeera exposed ku bintu ng'ebyo bipon omubiri gwe gutandika okwera nga gufuna obusimu obw'enjawulo atandika okuba ngaomubiri gwe gutandika okuyaayaana okwagala ebyokwegadanga ekivaamu kutandika kwegadanga bani batandika omuyigiriza ebintu by'atamanyi for example abakwano abantu batambula nabo ku kyalo basula mu ruumu emu famiry omwana asula mu ruumu emu ne bazadde be ayoloneka mangu lwaki buli mbeera yonna ey'ekikulu agitegeera tosobanika omwana n'owulira ng'emboozi gyenyo ya kintu kikulu nnyo kubanga wanga n'abantu abakulu abeera mu mboozi abantu abakulu yo yagenda okuba n'omwana wo batandika okugatta emboozi atandika omutigiriza ebintu eby'ekintu ekikulu kakana ng'omwana wo ayonoonese okuliza ku musingi gwa ddiini okuliza mu musingi ogw'okuba ng'atya katonda okuba nga mwana mulongoofu ayonoonekerawo just like that so me I would think Muzadde Munange buli lwawuli omuntu ng'akugambeko nti omwana wo akola kino omwana wo ng'atambula nnyo ku kyalo omwana wo ng'abeera nnyo mu bipanda bya movies faayo manya n'emikwano gye gy'awangala nagyo abantu b'abeera nabo bakola ki beyisa batya ewaabwe bali batya olulimi bakozesa lulimi ki by inviting eka waka agambe weekend etaku bakwana otunye chai nabo owulira embeera gye batambuliramu ebiwoozi bye banyumya engeri gye balibulayitinga n'abantu abalala balya batya bambala batya ayogera okutegeera empisa z'omwana wo kubanga bagamba mbulira gw'oyita naye nkubulira empisa zo naye Muzadde Munange otakola ekyo abaana batuleseewo ate abaana bo batusooseeyo bali tukanyire 2024 okimanyi twali 2022 nga baabaana bali mu 2024 balisha bakwata mangu bayiga mangu batusookayo mu buli kimu kyonna kyetwagala okukola ate abasinga kati balina amasimu bali exposed bintu bingi bye balaba bakuresearchinga ku buli kimu kyonna ffe twakola nga tugamba nti omwana bagula mugule kati omwana amanyi omwana gy'ava bakola kino omwana okujja ogenda mulimba ki abaana nga tubazaayo ku masomero tandika n'okuwutira abasomesa babasomesa n'omusomesa bakunenya ku mwana wo toyomba oluli yagamba omuzadde baamugamba munange omwana wo ajja awunya bubi kw'omuzadde nakuwa sente za kusomesa mwana oba kumuwunyiriza batakuyambako omwana wo tanaaba agenda kula ono gw'okuza taata wancha maama wancha maama wenca agenda kula tenga tayagalako naaba so musomesa naaba akuyambyeko metro ni yenyini mu befriending yes you pay money but you need this person mu bulamu bw'omwana wo actually you need this person okuyambako okutereeza parenting skills zo kubanga ajja kukubuulira omwana wo teyebaka mubuliri bwe omwana wo afuka ku buliri tayagala kwanika omwana wo tanaaba omwana wo tayoza omwana wo bino n'obiyige kwaba tolina budde bugenda kubeera ku mwana abasinga munoonyeza ssente
sente zitute ekifo ky'ebintu ebitagula ssente ng'omukwano eri abaana. I am telling you, Muzadde munange tugenda kaaba nga tukwasizzaamu. Abaana baffe tulina babeerako newankubadde ne tunoonya ssente naye tufuna akadde n'obozeya wakanadde abali mudde. Omwana biki byatwala ku ssomero? Ensawo ye ebeera mu ki? Ojja kutambulako mu kibuga Kampala omwana wo omwetero nga tamanyi nti yeye. Ng'avudde akayambadde sikaati mbanvu omusanyu mu kibuga ng'ayambadde hot pant. Ono pala obulaga obusonda bwakabina ng'omwana wo bw'alimu. Oyita ku baana abatambula nga bawoggana nga tomanyi nti ye mwana wo gw'oyitako. So bw'oba tonnakola birala byonna tonnalanga kulondola mwami wo bakazi kye baakwanye biki byakola ani gwawa ssente lodge gy'agendamu nga tonnalondola yo messages ki z'afuna nga tonnalondola mwami wo baali baakwana ku mulimu gy'akola londola omwana mukyala. Eno insurance ey'obukadde omwana asobola okulekawo leero naye omwana takenda kuva mu bulamu obwo. Akenda kuba mu bulamu obwo kubanga kasitoto gyemu mwana. Enkyogenda kukaaba twawangantwege ffenna kye tulimu. I just want to share this with you because mpulira kinga akatako. Abaana bamanyi ebintu bingi n'okusinza bye tubamanyi. Omwana omusanga wa myaka 15 ng'ebintu byamanyi bya myaka 4 muntu wa myaka 4. Abaana bamanyi bajjamu embuto. Abaana bamanyi balina okubeera nga bazze okuhavinga sex. Abaana bamanyi bazze okukyanga abasajja. Abaana bamanyi bazze okuswitchinga simu kazi. Abaana oza kuba omwana tomuwadde essimu. Nina afuna engeri gy'afunamu essimu ne bakwano be. Sleepovers ezo. Yes, nungi ye era eriwo kati naye Muzadde munnange zeegendereze. Abaana bafuna ebintu bingi, abaana bafuna ebitambo eyo, abaana babasobya akiyo, abaana bayigidde ebisiyaga, abaana bayigidde emize mingi ddala ddala. Omwana agenda ku sleepover bali nga balina bye basamirira ekiro. Olw'omwana yayonoonekera ddala mbu yagenda okugenda n'awulira ekiro ng'omuntu aze amuyonka amabeere n'afuna ekiro ekimwegattako. Omwana okubeerera mu kubeera kye kimu. Omwana ayonoonekera ddala n'agenda mu nsi ey'omwoyo nga yafuna kawuula. Spiritual husband n'amuwasiza ddala. Omwana omukazi abonyebonye n'omwana nga kyava kuki kusilipa ova awatwa mubasamize basamire ekiro. Omwana bagenda muyingizamu ebintu byetomanyidde ddala. Watya ng'oli mukwano gwe bamugambye amufunye omuntu gwasobola okuyingizaamu ekintu kyabwe olaba omwana wo bw'omuwaayo just like that. Bali abazadde bamanyi gy'otwala omwana wo gy'agenda okusula. Singa wabaawo obuzibu bwonna singa omwana wo afuna obuzibu otandikirawo okutuukayo naye just trust abaana bange mwana wange sagala mubonyaabonya. Yes, ffe tukolera baana naye waliwo ebintu birina okutuuka nga gwe omuzadde gwena okutegeerera omwana. Nakati abazadde abaana kati bafuuse bazadde baffe ffe tufuuse abaana baabwe. Omwana akamya ero omwana bat mami I want this me take me to this school nesome esusa ginoonyaako biki bye bakkiririzaamu. Omuntu yenna alina okuyingira mu bulamu bw'omwana we n'omwekenenya n'abakozi. Abakozi boonoonere ddala abaana babayigiriza ebisiyaga. Abakozi bazze ku baana baffe babayigiriza empisa embi. Ate ekisinga okunyiza mukyala nti gwe n'otaka okusaidinga n'omukozi omwana nti omuwuliriza. Oyo ekitegeeza omwana okukubula opera nti no mami anti Ruth ankola bwati ne bwati ne bwati ankwata ku mabeere ankuba ku kabina gwe n'okisekeramu n'ogamba vva kwayiza abantu abakulu naye ng'omwana akutrustinza akubuulidde ekyo. So Ruth like I'm pushing away atandika okukuggyamu obwesige atandika okutrustinga ono omukazi aye n'ono omukozi n'atandika okumukozesa. Olukwa amaita na jagina kudukira. Chechimu na balenzi ba scaries, ba shamba boys, bono nyabana. Abana faluzize virginities awaka. Gabantu wetu wangana weba bono nye. Distant relatives. Babono nye. Eka tukuyagala kuyamba. Ulimuntu ye nako jiri umuteka waka. Okuyamba siku bi. Neba yambi lejibali. Ono ya kuleta. Olukwa kazini uo. Omulesa awaka. Step brother uo. Omulesa awaka. Olese abantu abalinoonyera abaana n'abakozi bennyininyini ba maids ba nannies banoonya bavubuka baffe batabani baffe. Omwana tabadde exposed ku bintu bwe bityo omukozi aliko omukozesa jukira omukozi tomukkiriza kufuluma mwaka ku mwaka tomukkiriza agendako waabwe tomukkiriza agendako waabweru naye muto omubiri gumubanja ate waka waliwo omwana omulenzi atandise okuvubuka atandika mpola mpola omukolera ebyenjawulo. Enva za dadi kwamusenera amusiikira eggi mu ngeri ey'enjawulo amulaga nti musajja atuuse okuba omusajja ani kumukolera ebintu ebimulaga nti kati oli wanjawulo ku balala bonna kati ayakaka kateka kali special olaba batyamu amazzi mu mata yamukolera kakwafu emmere yasooka omuwaka alieka kisala budde
oli wabumwalira ala niko mutreatinga ngo musajja waka omwana no bimusikiriza akoronedde omwana waka. So muzadde munange, you should wake up. Akongalese bulesi just nga kalowoozo ka 2024 yakufuna nga yakadde mawengayo obuntu ntokutontono bwe butyo. Muzadde munange, so kwa munange natwebeera mu ffenna. Otherwise nga kwagaliza olunaku olulungi, naye oba osobola share, comment and subscribe. Ruth Kalibala Bwanika, muzadde munno, bye.